alinde ekitannatuuka n'awa weddemu amaanyi nga bikusobedde muliriza Luka 12:49 najja kusuula muliro ku nsi obanga gwaka nkyayagala ki ke kaseera twongeremu amaanyi seesaamu n'omusumba Victor Francis Mutawe essaawa eno ku 17 Soul FM. Erinnya lya Mukama eddungi lyebazibwe, oyabeera omulamu ennaku zonna. Weebale kuseesaamu, weebale gy'otusizaako engalo, weebale kulinda ngoga nti nange obwedda ndwano ninze, twagala kuba nga tuzza kubuza Mukama mwesigwa, akulamusaako si mulala amannya nze omusumba Victor Francis Mutawe, mazze okuukalira muza sooti, Mukama mulungi. Wonawo olyawo kajambo munnamusi oyo akulinaanye, mugambe nti Mukama ali bulungi mu bulamu bwaffe era agenda tukola birungi biyereere. Oyinza okubanga oga nti Zumba embere yange tenaterera ate tenabakugamba nti tenaterera gwobobola banga tebinaterera kiriza nti bigena kuterera walone bana bagena nga bagamba musumba ebyange biganye yafuuka mwogezi wa mbeera nti eganya nebo bibanga biringa ebyagalogana gwe bigambe nti mujja kukiriza tobiwa capacity egana omubi takunyigiriza nga paka ku kisenge noga nti nze mbivuddemu nze mbitadde bino binnemye tebisobola kulema bali abagana bagamba nti ekitayogera tekirema ayogera kati bulinge yonna ekintu kyoteeka okukkiriza nti kisoboka ogenda kikola kyotanafuna ogenda kifuna kyotanakwata ogenda kikwata kubanga bingi byolina nga tiwabirina kankubuza ekibuuzo omuvubuka ali awo ebirevu byolina wabirina tiwabirena n'ebyajja mwannyinas muwala wange kale ebbeera eryo lyolina lyaliwo tewalirina naye kati lyajja ekintu kyolabanga tonakifuna gwebeera n'okukkiriza nti kijja kutuuka kijja kujja abalala mwali buntu butono nnyo baakuzala nga oli kabebi katini nnyo nga n'abazadde okukwata abamu bati okusitula naye kati wavaamu ekazi eddene wavaamu essajja eddene so tewenyoma ate tewejerega kyotanabe rujja kibeera kyotanafuna ojja kifuna kyotanakwata ojja kikwata as long as you live you will inherit the kingdom of God. Wanika emikono gyo mu bbanga katonda ffe twagala okwebaza olw'ekisa kye ekingi weebale Mukama omwesigwa otuwangaziza otuwanguziza otukoze bulungi mazima ddala ani yali amanyi twono tulituukawo ani yali amanyi nti olibeera awooli twagala okwebaza Mukama ku lw'ekyo ky'akoze yadde bingi tetunabifuna naye twebaze Mukama ku lwakino tumanye nga n'ekintu ojja kikwata mwebaze katonda omwesigwa weebale Kabaka Kabaka ani yali amanye nti omukazi alituukawo ani yali amanye nti omusajja alituukawo weebale Kabaka tugamba nti Ebenezeri Katonda yatutuusiza wano weebale Kabaka mwebaze ku lw'ekyo ky'oli mwebaze ku lw'ekyo ky'otuuseeko mwebaze ku lw'ekyo ky'okutteko mwebaze ku lw'ekyo Mukama kyakusobozesezza oyinza okubanga ogamba musumba ennyumba ekyaganya okugwa waliwo ateena yadde akantu walinnya ekigere waliwo ateena yadde ekibanja kati gwe okaba olwanyuma ntinagwe ejja kugwa mwebaze Katonda omwesigwa waliwaga nti oti ekyaganya okugwa waliwo ataena yadde ezigula ettafaali erimu mugambe Mukama nkwebaza weebale Kabaka njagala otuulne mu mbeera mw'oyita otuulne n'ebyo by'otuuseeko omugambe Mukama nkwebaza yadde awulwa embeera gye mpitamu nzikiriza Katonda nti ngenda gisomoka nzikiriza Mukama nti bigenda kuteerera manyi bijja kubeera birungi manyi nga Mukama agenda kumpanguza manyi nga ngenda kusanyuka manyi nga Mukama agenda kukola ekigambo ekijja manyi nga Mukama agenda kumponya gwe omulwadde ali ku kitanda weebaze Mukama osinga abaafudde mugambe Mukama weebale manyi ng'ogenda kumponya yadde ekirwadde kibadde kikyaliwo manyi nga kigenda nze ngenda kuteerera mwebaze Katonda omwesigwa gwali mukomera mwebaze Mukama waliwo abali kalabbanga bo kati kufa kwe baliko munyira yesu mwana Katonda omulamu mwebaze Mukama Katonda akukumye awooli kisoboka okufuluma ekomera ekyo kisasobokera ddala okuva mabanja gwe abadde alina mabanja ate n'owoola abalala ekyo kikyasoboka mugambe Mukama nkwebaza weebale Kabaka ali kubegere weebaze kubanga kisoboka gwali kubegere olunaku lukyangu oli kubegere lugenda okuziba ng'oli mu motoka nalaba omukadde onaku lwakya nayingira ekyaki nga tamanyi nakulooza nti alibeerako landiredi yali yaliawo ku myaka egy'obukadde Mukama n'amukwanga ekyapa n'amukwangirako matiriyozi naawe Mukama akukwanga ekintu n'ebigenderako akukwanga ekyamagero n'ebigenderako Katonda fumwesi gwatukubaza weebale Kabaka weebale Katonda omulungi Mukama weebale Kabaka obanga bali abaganda baagamba nti obuwangaazi bwemmese bujulumisa ku ddiba lya kapa ono omukazi awanga ddagana kulya ebirungi ono
musajja akyolomuna magene okulebirunji mwenyereso mana katonomuna webare mwebaze mokama imuseme kono mwebaze mogama mokama nkwebaza yade twena ba customer bobango ina business mwebaze mokama wali watana the business katatata ina business ba customer na abagazachi mogama mokama webare webare kulwa business ogena kuleta ba customer webare kabaka bakabaka onzo kubango ina motoka nenga temuni mafuta amafuta ne motoka chechi singe bay mogama mokama webare webare kabaka bakabaka webare katono mwesikwa gwa ine suti ngatwena zangato webaze katono mwesigwa esuti nenga to chechi singe bay mogama mokama webare webare kabaka bakabaka mokama nkwebaza webare katono mwenze bitu bena njagalo kuchajinga mukazigwe njagalo kuchajinga musajja gwe sitani abadaa kumana mwamanyi abadaa kusonseke bigambo ngakugambo libubi embera yombi ebibo bibinyo mwebaze katono agena kutereza ebintu mwebaze mokama agena kutereza embera mwebaze kabaka bakabaka mwebaze katono na wenzo kubanga nyumba mwosu ya temuli ruji temuli dirisa by the way dirisa na uruji na nyumba chechi singe bay mogama mokama webare webare kabaka bakabaka webare katono mwesigwa mwebaze na njine ponyinza mwebaze kabaka bakabaka mogambe tata mkwebaza webare kabaka bakabaka webare mwenzebi ntubena tata mkwebaza webare na njine ponyinza webare kabaka bakabaka webare mokama tata mkwebaza insime mokama webare kunja gara webare kabaka bakabaka mokama mkwebaza watana funa fizi za mwana webaze mokama kubango ino mwana kufizi ino mwana chechi singo kuruao mogama mokama webare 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 imuseme kono mwebaze mogama mokama mkwebaza nze njine mikono chitegeza ngena kuata webaze mokama by the ocha ine mikono chitegezo inana kapasite kuata atana mikono na kwa sachi webaze kabaka bakabaka eje mikono jimuseme banga mogama mokama mkwebaza e mikono njirina ngenda kubara dollars ngenda kubara pounds mokama ngenda kuate biapa imuseme mikono jwaneka mubanga mogama mokama webare e mikono janga mokama ngenda kukwate birunji ngenda kuate birunji labo ina no mumwa ogena kulia birunji mukazi gwe ogena kulia birunji musajja gwe muri nyereso mana akatonuma mwebaze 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 oina na kabino ogena kutula birunji mogambe mukama webare ata ina kabina atana atuza mugongo mogambe mukama webare webare kabaka bakabaka echo cho ina oche barize mukama mogambe mukama webare mogambe tata nkwebaza mogambe mukama webare mogambe mukama nsime gwa ina office webaze mukama obulako chimucha promotion ata ina office at promotion anajijawa chetagi sign office yafuna promotion mabaze katono mwesigwa musumba bansa sura kasara katono we wao katono ne webaze mukama gwego bagena okujja katono bakutwale kanene atata ina ya dekali nao anategera kano kanene omuntu atena chalina tasobola kutegera nchino kibadde kinene oba kibadde kino kubanga tena kwa comparingira mugambe mukama nkwebaza webale kabaka bakabaka webale munyise bintu bena webale kabaka bakabaka mukama nkwebaza webale katono mulungi webale kabaka bakabaka webaze mukama gwezara ko kumwana yadobadde rudo okuzako webaze mukama kubanga tuli mugumba kati gwogenda okuzako walwata natandika kulugendo mugambe mukama webale webale kabaka bakabaka webale katono mulungi webale kabaka bakabaka webaze mukama gwa ino muchara nenga timuna zara kati mubula ko chimucha kuzara atanafuna do muchara obo mwami kati ate process mpamvu mpozi ngana kwata mukwate na atecho tichikirizibwa mugame mukama webale webale kabaka bakabaka webale kulachu no chenyinao bigena kuterera imuse mikono jo tata katone mwenze bintu benda abasajja na bakazi mukama abadde bode mwamanyi abadde bode mesubi abali mitana mayanje mukama yali nyenyo inatuke bweru abantu manje nyonyizi crash nyo na mubanga ne bagwa ne bamementuka ne ye yatuka kati ali mukama mazika mbatana funa mlim ogena funa mlim mukwano ogena gufuna mwebaze katono mwesigwa webale kabaka bakabaka emikono jo ne yetwanise abasajja na bakazi mukama abali ye Uganda abali mitana mayanje mukama wanawe bali katono mwesigwa abali ku continent zone mukama abali mu Asia abali mu Europe abali mu Africa na jesadiza abali mu North America South America mukama yo naje bali katono mwesigwa sebo kabaka bakabaka basinka na bona mukama bakwase echo chabade bani dokumane banga mwenyere soma na katono mna webale mukama in the mighty name of Jesus amen twebaza mukama yo fezon gena naga mchitabo che Ezekieli katonda agenda kuvunika echo chotaja kuganya muntu mara chitwala tagenda kukiriza muntu mara ena kutwala chicho akasera kakusesa nzo musumba Victor Francis Mutawi awori nyina mulira manungi ntye chicho mukama
achiribize nga achivunika paka bona jachi kukwase na yata amari ya marege nyinanti nawe woli kanoko utuse ogena kwa techicho ndi chivunika Ezekiel ya bilimu ya mabili musamfu Ezekiel chapter 21 verse 27 Ezekiel ya bilimu ya mabili musamfu ndi chivunika ndi chivunika tagamenti tuli chivunika kubanga bwebaba iranga bagena kubera banji nga bachivunika olia inzo ganti tuchivunika ne nga bachivunika bachivunika nabugayavu bainzo chisokorayo ne baganti ndi oyom ndi chivunika oyom katonda yali mu mitambo je cha magerocho katonda yakutenka siye bibyo katonda yakute steering kutwala mbirunji byo katonda yakute enkasi eliyo mukutwala mu bintu byo kati njagala obere mugumu njagala obere confident ngo chimanyi nti ali bibyo ali mitambo je bibyo oyo mwesigwa Yesu takuwalana a takuinako buzibu omuntu omulaleza kandi aha bibade byani bya mtawe kambi isenu nabi wabya naye mukama takuinako mboja nyona takuinako problem yona agenda kuletera bintu byo agenda kuwa buli chewetaga agamenti ndi chivunika Echi, echa magero, echintu cho, kubanga echi chivunisa wabawe nsonga. Edda, nga tuchari mucharo, twasalanga fene, nemuliako rubajo, nemutereko rubajo. Engeri okukuma rubajo orusigadeo, oruyo orusigadeo, oruvunika. O ino kuvunika rubajo, orudogu, rubere safe, ofuna akaragara, oba akavera, oba kare kumeza, wona obo otado orudo orusigadeo, rubarwa kuvunika. Protection ebera wao ya kuvunika kati nawe insabanga nkugamba nti tewera likirira era bobero ina ebintu byo ngo inawo bitadde nga inawo ekibao chokora ngolete kibongo vunikako sitani tomukiriza kulya bintu byo era katonda tagena kuganya sitani kulya bintu byo agena kuvunika kya magero chopaka ngo chituti agena kuvunika chicho paka ngo chikute agamenti ndi chivunika era ndi chivunika era ndi chivunika so necho techiriba nate techiriba nate cha geza techiriba nate cha mugurabinzi techiriba nate cha munyakuzi kubanga wabere wa marindirizi nga yali nze anyakuleo aganti techiriba nate techiriba nate cha bakuru pia techiriba nate cha bakuabuzi katona nsaba avunika chinducho paka anga chituse mikone mitufu nsaba katona avunika chucho paka anga chituse jechino kutuka kuwanga waluwe chindunga mkama inachivunika buvunisi baanji bagala chukwabula bagala chijau katona ino chivunika so techiriba nate okutusa nyinicho lwalija era ndichimua techiriba nate chitegeza nti waluwa bachegwanyiza abalala techiriba nate chaba nabegwanyiza paka nyinicho lwalija ndichimua wotukira mukama akukwangira chicho wotukira kati okutuka kwa minundu mingi waluwa okutuka physically waluno okutuka muchisera for example omwana babanga achali muto tosobola mu motoka kuvuga kati tanatuka ku myaka jivuga omwana babanga achali muto waluwe mere jata sobola kulia kati mwana wali neta natuka ku stage ya mere iyo bobanga tonatuka ku stage egenda mu nyumba yo kati enyumba weri neto natuka chovera banti aino chivunika achivunike paka wale tuka ku stage achikukwase nyini cho walija achikukwase ndichivunika ndichivunika sote chivira nate okutusa nyini cho walija era ndichimua ogena kutuka chisera okwatide bibyo era kasera tekaluwala akasera ko kwata promotion okatusi akasera ko kuingira ofumbo okatusi akasera ko kuingira mutakali okatusi akasera ko kusavinga sende zura okatusi akasera ko kusenyuka okatusi akasera ko kweyagala kekano wanike mikono mwemwe kama akasera kanga katusi nange ntusi obinkwa semenyera mukama katono mwesi kwa sibotu yanziza abasajja n'abakazi mukama bakitegedde nti okuvunika kwekya magero kuri kwa advantage yabwe sitani tomuganya kwata kuchafe omubi tomuganya kwata kuchafe echo chiwavuni kano chivuniko kumale banga ngolinze nyinicho atuse omukazi huyu atuse omusajja huyu atuse mugana ngi huyu atuse manyina zo huyu atuse abalokore nabatede balokore bakwase byabe mukama abali mbiko bwe bakwase abali mwauno bakwase abali nakasoro bakwase abali mukama muzake bakwase abali kuboda boda bakwase abali muzitaxi bakwase abali kubugali mukama bakwase abasindika bigali
abali bakwase abali munimiro bakwase bakwase mukama abali uzi bakwase mukama babazi bakwase mukama bamakanika abali muzigareje mukama bakwase chabwe abali mitana mayanja mukama batukaye mukama bakwase babe mukama munyere somana katono mna yimuse bintu omugamo mukama kwasa esare gamanti mukama ntuse nkwasa wanike simu yo vision book ukwate bintu omubanga mukama mukama nzuno unkwase byange mukama unkwase byange mukama munyere somana katono mna kabaka bagana mangere manyinaze mukama akasera kekano ari ku kitano mukwase bulamu ari ku kitana ngana nagabaru wagadwaliro report sembi mukwase report na mukama aina report yo musayo gwarwara bakukwase nam aina chibaru echo kugoba kumuni mukama kukwase promotion instead aina termination letter nangira nti echuke ntu promotion nangira gwa ne chibaru cha bondi mukama kukwase bujulizi obere free munyire soma na katono mna echo chenyine choba dolinda mukama chukukwase era chitole in Jesus' name. Amen. Agaro kurokoka na mwebe gambo vino. Gamatea Yesu, urwarero, nange nsaze okurokoka. Wani kamanya gange, mchitabe chobram. Yenze, yogera manyago, agange Victor Francis Mutawi. Mlinye lia Yesu orokose, tuweba zemo kama, nonya kanisa wale kurele bagama ntu orokose, mkwaneza kwa sopria kukana nani bobango sobra, wetuli, services zigena maso mumanyi. Mukama kure Burundi, Israeli mukama ajwa mkisa, Uganda mukama ajwa mkisa, nawe mukama akuwa mkisa, akunonya kurecha magero, tusinkane ngwe nobujuzi nange nganina. God bless you. God bless Uganda. Sesa mu olwaleero akomyawo tudde ngano olundi.